Bakansala binakasongola banyi vula okulemizibwa okwatanga ebiteeso byabwe ne babisuula mulimu okugula obutemi naye nga ssente zakozesebwa mu birala omuliro ogula laputoopu kansala binakasongola tawuni kansala boogere kyawuse agamba nti baali bayise ekiteeso okugula entebe za bakansala bula kawo amaze ebiseera ng'aziimuula ebiteeso byabwe twa bajetinga omwaka guno oguwedde 2018-2019 okugula entebe za kanso kubanga kati almost tutuula wansi naye bwe twagamba tugule entebe za kanso ofisi ya kao nebanga tegoberedde biteeso mu lukiiko lwa bakansala babuuziza ofisi ya kao wetuse ku nsonga z'okuzimba ebizimbe bya disitulikiti ebipya kao Edith nakati abategeeza nga batasobola kuzimba kizimbe kyonna awantu bwe batalina kyapa ate sindi weresi okutano samu kigula agamba nti sibakutira muzadde ennaku liiso atasomesa mwana ate mu ngeri y'okwongera okumutonde bw'ensi ab'ekitongole kya National Water and Sewerage Corporation batandisikayo fuba okusimba emiti okwetolola busuuka ng'emiti egiwira ddala 6 gyegigenda okusimbibwa kabifo batandikidde mu jinya aba National Water beegatiddwako ebitongole eby'enjawulo okuli n'abaana b'amasomero mu kusimba emiti basuse kusimba ku bifo byabwe omuli gye balongoseza amazzi gye balongoseza kazambi ne ku ofiisi zaabwe aladisi w'ejjinja pamera kaladi asinda onalabula bamusigansimbi abongedde okusinda entobazi tuyina industries nyingi tuyina factories nyingi ng'ezimu ku ezo zeesanze zisembedde nnyo oba ziyingiridde entobazi era ndabula abo bafactories ezo oba abantu mwenna abagezaako okwesenza ku ntobazi nti muyina mugenda kuzivaako kubanga gavumenti eri ku kaweefube okulabika nti tupreserving environment yaffe yakulira National Water jinja Dr. Charles okwonza nyindo obukulu mbokusimba emiti as you go around you'll see that when dry season comes in any slight dry season means that more people are able to go without water because the environment has been tampered with ate omuwendo gw'abakyala abafiira mu ssanya gweyongedde mu lusiyeryo nga kino kiva kubbula ebikozesebwa mu kuzaala osinziira kwakulira ebyobulamu Godfrey Mugabi nga alina essente wa disitulikiti y'e Lwengo George Mutabazi abakyala bangi abafiira mu ssanya olw'ebikozesebwa obutabaawo bano barotary ffe barotarians tuyambako buyambi ku gavumenti okulaba nti abantu bano tubajjanjaba tubawa ebikozesebwa naye obuzibu bwe tusanze nti bapoliticians bwe bajja eno mu byalo baagala kukwogera bye bantu baagala kuwulira bano ekiseera kino wetuli abakyala n'okugula obuguzi ekyokuzaalirako kimukaluubirira mutabazi agamba nti abakyala basinze okufuna obuzibu mu kuzaala be bava mu byalo abakyala emuto betogereko nawe agamba nti enfuna yaabwe ntono nnyo ate nga baami babalekera obuvunaanyizibwa tubeebaza okutuleetera abasawo babadde batwenyinyala ng'abaana baffe bafa oluusi naffe okufuna obuzibu naye twebaza nnyo Dr. Sarah Nkonge kubanga asobodde okutuleetera ku kitono kyayina mu ekyo Dr. Sarah Nkonge akulira mudumba na Rotary okugabira abakyala basimulukaaga Mama Kate yo polisi emabega erimu okunoonya omusajja owa mobile money ovala kasitoma okugenda namuwa ssente akateeka mukozi sindika n'atakikula bwatyo n'adduka nazo twalipootinga ku polisi eye Mayuge twajja twaba attached ku polisi eye Buganda erimu yabay Rutale ekyo ng'ekyalo kyavuiraku baatukova kole statement ewe anoonyesebwa Richard Sirengo ng'abadde akulira mu Kasugu zone Mayuge Town Council akulira polisi emabega Rogers Kapere alambudde ebyabaddewo yabadde kasitoma eyamutwalidde ssente miliyoni namba owa mobile money kyeyakoze ssente kwekuzibba n'atasimu kaziteekeddwa okugenda n'abulawo Farida Nabiri yannyonnyodde engeri gy'awaddemu sirengo ssente ze n'atazisindika muti we namuleeteire okusindika essente yanika enamba yankobera n'amaina agali kuyita nga naago yankoba ati tikiire nze naavaawo najire okukuba ensimu nga bankolesa ebyo tidijire akakaire kalamu
atumba kwa president chotira awalizidu kugala kabiyo nye mnyo kakwezi sato zanzimi kwa kumaru kwe kasensiro ajisanze ngebila jirimo yungulezika ngledu waliro kwezi wabasawo na uruwa dem sana umurumu kwa amanyi nyo sina chini no kujigala u kubange nitoneshe yamba kati ya kulabi nyo sente wa selo thirimu kasensiro town council musa mutima agamon kamiyuzo na kumari kasensiro zile mumbira ambi eriku kubo kwenyini tulaja nye na basa java council mujemu tuyambe ku toilet yeno toilet ya tulemerede eramu zoni yange sina mu toilet neji tinemu zoni yeno temuli toilet neemu chovola manti bagenze ni bono na toilet yachi yedua lilo kasala gine sinamu siyuta nga jikile gomule kakoto obuna fakutade kungaba nye nsimbi kudistu yechotira na yenge chizigu echiri wo kwe ukulawa anti fenga district ya fena wantu wa tekira district tule melewa okuteka sente awantu awandi wa de priority adembe leo bichafe mbeke demu tani kansibu wa meyela ikizaba tuze ngatika sasi donobu bi bibi kwa nidiza nga bakule miduwa mweli ya muruanyo bichafo babutade kuwa kule mizi watani kansu kuba nga baka yavo kasasi yungu wabira nga fana kwa hati mutawu nefuse tuse kutendea gulu uja kwe sanganti tugira funo uzi kwa amanyo atenga wakule mbeze uwebali maturabu buno bugayavu bwani sibu agavu bedi buno bugayavu bwa hapa kule mbeze habari kukombola abo tuzile mkujiza kusene soloze wa mwifaji wa birabula nebata fuji wako si mvutale wali mvutala wana uliwamu ndaba nga tutu so kufuna kwa uluwade bali labe juse chavwe sata unikansu nga waka manti iba labia ena kukupoli ya tanika wakupa weleza tuakiti ya wakayoga mindi ukwila kasasi ronekati ya kwa milano kukupoli ya noneka kasasi tutayoli wa mbade saba abata onibodi panonye ewe chidiche fojibajia batukunechi moto kachabwe babituwa rengeri.